So basabo ne banyabo. But president waliwo ekibadde kijja ennaku zino ekibaddewo banange ateka kati kubanga kyemmanyi ekyo kyotasobola kujja mu bantu today kyekyo mukyala Christine kyayogeddeko n'agamba yagenze mukyala awasembayo nga balagamba omwana biki of course kati excitement eyo mweri mu bantu baffe zisinja okugamba Bannayuganda kiri kimu omuntu agenda okubeera president wa Uganda Bannayuganda bamujja okumulonda. Teriyo muntu agenda kwewangamya ku ntebe y'obwa president kubanga constitution ya bamushana jibakola eri very clear president ya ikisanja kye kigwako di tufuna tutya president addako kye kimu constituencies zaffe ne bamemba ba parliament ne banandi agadde nnyo nakimwero alime kubeera memba wa parliament w'ekibuga nga bwe kyali kuba kimanyi buli nali saagala wali agala nankabiro asogera amannya wano kuba nakimwero yaliwo Christine era mumanyize gwali agala ne batwadde nga tusinkanye bukala muli nga mugamba naye Christine to tuwangula niyo oluvanyuma Christine yatuwangula n'amaanyi gonna ge twalina and it's okay because that is a democracy abantu gwe balwanirira bw'otunuulira abantu betwogerako ababonyebonye mai nze jajja wange nasana iri salongo makubuya yafaali ya diba ediba bwe yalirya nituuka munda bali batwatudukide kiboga eriente bwe yatuuka munda nerizimba gatakyasobola kulifuluma and he died. Abantu bangi bafa kuleggwanga lino. Omukyalo omwali yankubidde essimu nenjogera naye nangamba sigena nko mukilasa nina myaka nga 5. Taata we bamujja waka ne bamutwala nafire Katonga. Ne bamuza mwamuzika kunagamba obunyama bwonna batukusa ati taata baga nti bomu yabakuba tebasobola okukunganya kanyamana kama olwaleero tamanyina taata we bamuziika. Waliwo omukyala tulaba omukyala muwala wa Abdul Kalamuko. Olwalere kimwe kya mukyaya even the National Resistance Movement alowooza nti okwo sikulowooza bulowooza neti yasobola kuziika ku taata we eggwanga lino we litubuse basebo ne banyabo abantu abaaliteekamu omusaayi gwabwe bangi twetaaga okuba nti buli nsonga yonna tugikwata n'obugendereza bungi kubanga teririiko muntu omu nti nze wabula this was a contribution y'abantu bonna abamu baateekayo emmere abaateekayo abaana baabwe abalaba tekaya maanyi gaabwe abalaba afirwa ebintu n'obumu ku bwavu generation eri mu myaka gyange abaana wakati w'emyaka 30 myaka 45 myaka 5 abasinga mu Buganda tebasoma my brother Ssuubi teyasobola dde okulaba ku lubaawo why tubatandika okusoma otawo lujja myaka 45 otawo ne lujja myaka 5 omwana bagenda okuva mu lutalo nga bali mu myaka 11-12 nga takyasobola kuddayo kusoma chovola ba part of the generation otuka mukyalo nga abantu abamu aba myaka 45-46-47 tebasobola okuwandika amannya gaabwe that was a contribution gye bakola ku ggwanga lino and we don't want to go back our father. So ensonga y'owa president it is so critical gye twetaaga okukwata n'obwegendereza bungi nnyo eky'omukisa omulungi bano bamwami lw'omushana baali bakola constitution there's a law era saagala muntu yonna abeere excited ku kino waliwo etteeka litulina okuyitamu tomuntu afuuka atya president era bino ebigamba nti ebyobusika nga bandika nti kiseera okutandika okubikubaganyako nedda baabikubaganyako dda okuva mu CA omuntu afuuka atya bakola semateeka it was a discussion era discussion eno yaggwa kakati bino ebiriwo mutabani wa president yandi asobola okufuuka yes omuntu nga mutabani wa president oba mutabani wa Kiwanda whoever kasa tubeeranga ekiseera ky'okwesimbawo kuba president kituuse ng'ayina ebisaanyize musomozesa okwesimbawo kuba president whether jidde mu kibiina kyangu basenga yesimbewo there is no problem ate bwabeera mutabani wa president nanti wabera mpaagenda okuvaakwakkulizo mu constitution tekaliimu akamugaana ekigambo kiri kimu kyokka Bannayuganda balina okubanga bakulabyemu omulamwa nti you can lead this country osobola okukuuma eggwanga lino nga lirina emirembe nga liri mu butebenkevu osobola okuba nga bakulabye bakutunuulidde kino kye ndowooza nti of course mu Africa bwetuli Africa mbadde ntunulira wano almost amawanga munaana mbadde ntunulira wano gafuga olinga lya parade nga ba MPs. Yes, and that is okay. Kubanga akisobola okukikola. Nange bwe mbanja galo okukikola nga nsobola okukikola. Enaku zino wali nkole y'okwerabisa. Don't think I will not discuss on this program. Chechigambe cha sitting army officer. Kubanga obera mujasi. I think next time tunaba ku program one tujja kuita Jeno Kuraije. Aje
this time I thought ntulo kwa tuwa tugenda ku discussion ino. Ngate manye cha jeno muhozi chinzo kuja. Mm. Probably. Tuwaga loku manye mujasa akumawa. Akizi wa kujaguza mazali wage kwa gamba. Akizi wa kujaguza mazali wage ngarimu uniform. Chimenya mateka. Mm. Obate chimenya mateka. Akizi wa kukula campaign. Because campaign, this is not campaign. This is not campaign. Because which is a candidate? Candidate on which position? So, kakati, amawanga, Africa, orwari lo kuwaite mwechitone nyo. Mm. President Uhuru Kenyatta is the son of the president. President Desire Kabila, mtabani wa Joseph Kabila, is the son of the president. Mm. Atena Uhuru yekare, nti waita wo kakabanga. Ne Desire, wamalo kufata atawe, immediately Joseph came. A Chad, president wa Chad. Immediate atawo wavao na jia. Yafa. A Togo, the same.